Olo na kurucha kucha Muntu alinsondanya Ebintu byange bintegese Obinde seba jebanyake Dalolo na kurucha kucha Muntu alinsondanya Ebintu byange bintegese Obinde seba jebanyake Obo wana wange wenzate Busigale chayo ziraga Bakade bange benafisa wo Mubi myunga bazirana Omunera bile jendiraga Musigalo gere sanga Ntio yu muna fe aliasanyosa Mumarobo zigendireka Nga muna banga kuntambi Musongere kubali dirira Ntio mubali woye ya jabuwe Kubasigenda kuzulwa mbalala Ngende jendi umulira Owa namunigina mbere Owa peke dalansigale Bana ngoru gendorovu Kayumba kumulyango gumu Nebwe bali kaunda bate Teri akayingira sanyuse Ngembaba zinywezeza Nkadingana buli lwenkomawo Lubiwo bibi bikagulawo Ewali nakwetusingirira Na buli akayimba kakaloja bubwe Akadda kutitiwaza Akasera kukujonjobala Akate walwa kubirani Feno kutu ingiriranga Kubo mwezi gangerichi Oyo mumbo watu sombola Walumbe tanyanga mabwa Mubi wondo motu miumiula Ama fufu musono navachi Baswazi govambaza Nekulu chicho nonyaku Okunga ulirangemba Awata jula yo waba watia Kubebiti wabotiri mbute Nebu napa wengwa no mugunya Tama chelo mubatika Oh neba janga neba ndosa Ave mikwano wetu wali tutesa Na idala ngabambulako Tuwabazika nembafuma Pea peyo tusenya buku Barongo nentale wakukumbarumu Nesara binunje mfira vrago Jime katumba neri wa mara mzei wa kazi Kugambe nongo bwe kubo jango Muna ngetu nyenyamu Uvulamu novu wezako Nibiro ozo nibi umuramu Indongo bwe fuko janga Muna ngetu nyenyamu Uvulamu novu wezako Nibiro ozo nibi Katinze wengkola bwiti Nenchusa kubibuga Angumpuli leo Kifune mwenja ulo Akati mkola wenti Nenchusa kubifuga Angumpuli leo Chifune mwenja ulo Ene siyo wetu Teri achitemu njiku chitufu Tujuli kubukuliro Tujinyuka teri amatide Nzenewe mfubo kutereka Zaga na tezuera Neve mpola tevaza Ziringe zirike mindi Mbakare wempakasa Nenguata kuzuera Nkola banywanyi Ngamba wamu kunywamu Kwetulie kubagizanga Kwetulie bitetenkanya Kwetulie unaganya Ngaluba tukiride Kwetulie kubagizanga Kwetulie bitetenkanya Kwetulie unaganya
nga lutuzukiride owange mpakisa yange oh sure aha genius pause ntera kuba musanyufu obusingo obudde lero we bulicha enja simanyi bulungi kale labo bulicha anja kulabirawo yagera mukama nanyini obuyinza gwobwo bomusaba bitano nakuwaye ebibiri ndiyamatirirawo eriyama line zero nozala kubwana ate ne bukula nga n'abato basoma kyenali sirowooza nze leero nina emikwano ze nina emikwano omutima sirina mubi nze n'abanvuma balabye bamanyi nno okutugeya mugamu weddo oyo kwata nninnye gye gava ompimira otya we gakoma bakale mutugeye nnyo ffe tulina be tukola nze obwo si bulina obudde obw'eŋŋamba okutayiza eno gisa yange mu ddoboozi lyayeggwoomu munyenye ku galiba enjole nga lunyonyudde situka mu munywanyi atunyenye ku galiba amagumba gano galiba yigiyigi situka mu munywanyi atunyenye ku galiba amagumba gano galiba yigiyigi munange waliwo obudde obwogasibanga ganatoloka amagumba gano galiba yigiyigi galiba yigiyigi galiba yigiyigi galiba yigiyigi galiba yigiyigi thank you.